Bano ababadde bakulembeddwamu amyuka ssentebe waabwe Dr. George Diliboka bino babibuulidde bannamawulire ku Paalamenti ne balaga obwennyamivu olw'okuba nti ekitundu kyabwe kikweberera mu kufuna buli buweereza bwa gavumenti ng'ate nabo bannayuganda ng'abalala. Omubaka Otimu ayongeddeko ng'omukulembeze w'eggwanga Yoweri Museveni bwe yakabasuubiza emirundi 3 okukola ku luguudo luno nga yabasindikira n'abakulembeze okululambula enfunda eziwerako wabula nga teri kivaayo. Sinziira ku mubaka akiikirira Padiere County Isaac Otimu ategeezezza nti newankubadde oluguudo luno akakiiko k'ebyobuzimbi kazze kaluteeka mu mbalirira, Minisitule y'emirimu n'entambula erujjamu kye bagamba nti si kya bwenkanya. Pulezidenti yennyini yakatusuubiza mulundi 3 biseera byatukyaliramu ennebi ng'oluguudo olwo bagenda lukola. Yatusindikira omubaka Honorable Minister Echweru akulira Minister of Works naye twalambula oluguudo olwo n'atusuubiza nti bagenda lukolako. N'atusindikira Madamu Kajina yali akulembera UNRA naye twalambula oluguudo. So ne tulowooza nti ebintu bino bagenda bituukiriza. Naye ku ssaawa zino twagenze okukizuula budget we baagisoma eya Infrastructure Committee recommendation mu Parliament nga oluguudo lwaffe oluva ennebi ogenda Goli Zombovura gye baali batusuubiza nti bagenda lukola ng'ate eri ku recommendations za infrastructure. Ate ne tukitegeera nti nno Infrastructure Committee yali esazeewo nti ssente ebeerewo y'oluguudo olwo naye Ministry wa Works nesalawo okugijjawo oluguudo olwo baluteeke ku unfunded priority. Bwe batyo basazeewo bonga ababaka n'abakulembeze abalala mu bitundu by'omu mambuka nti ng'ennaku z'omwezi lumu omwezi ogujja ku Lwokuna okutambula mu mirembe nga balaga obutali bumativu olw'embeera oluguudo luno gye lulekeddwamu. Paka tukoze omulimu gwaffe nga Constitution ya Uganda bwe tugamba. Twogedde mu floor ya Parliament, twogedde mu NRM Parliamentary Caucus. Naye kati engeri gye balemeddwa tuwuliriza kwe kusalawo obubaka tubuze ku bantu abatutuma. Abantu abatutumye bo basazeewo okwekalakaasa peacefully. Kati naffe ababaka nga lumu olunaku olwokuna lumu May okalakasa ogwa peaceful demonstration okutambula n'ababaka abakulu ba ddiini, abakulu ba culture, abakulembeze bonna tugenda kutambula okuva nebyo okutuuka Goli nga twekalakaasa kubanga twagala oluguudo olwo lukomewo ku funded priority. Budget committee egenda kutandika okutuula enkya ku Lwokubiri nga etunula recommendations za sectoral committee. Bababaka abalala okubadde amyuka ssentebe wa kabondo k'ababaka bano era omubaka akiikirira ekitundu kya Obongi George Boka ko n'akiikirira Okoro County Okumu Gabriel bategeezezza ng'abantu mu bitundu byabwe bazze bawagira gavumenti eno eriko kyokka ekibeewuunyisa bwe gutuuka mu kugabana mu buweereza bazze beerabirwa mu bintu bingi. Buli kaseera okubanga nti nno ebintu byaffe babikolako. Ffe abasemba okufuna amasannyalaze mu ggwanga yonna eya Uganda. Wetuuka ne ku nguudo lwaki ffe abasemba. So kyova nti nno tusazeewo okutwala bintu bino nga Constitution ya Uganda bwe tulangira nti nno